Kizito Kajubi yaletedwa ku CPS mu Kampala sekukulu wa kujirira mu Kaguli kitayo omwana Kasiri ya Sadaki bwana yayogedde. Akabenje bweyogerere abantu babiri bafudde abalumiziddwa bali bubi nnyo. Aba polisi batya ababbi abasuubuzi baloopedde kaweesi yaduumira polisi mu Kampala. Mu mizannyo Super League eddamu enkya Express ne Pro Line bakwemala eggayangano.